Yes, my friends. The road to 2021 begins right here.
Aha. Bana mauli ba bitu basaba muve yoko. Era mufunye ko temufunye ko. Muve yoko bana mauli ne katika kamera zikolele wala tubega yili de muve yo. Aba kamera mwe namusoke mundeko. Boje mustenge wana kuri na DJ's box. Twagala bantu baffe balabe meya wabwe atena we gomufuna. Bwe ina kamera tumusaba addeke no wabali. Abe mu maso ge meze yo akadde tukaba wadde kabadde kanyimba bbiri n'omusajja okuyingira kiba kikumala. Okay. Abali wabweru basaba ne banyabo tubasaba muyingire ku munda. Abali waggulu wali tibalingeraba muyingire ku munda bwe mba musobola. Tetubakakane bwe mba musobola muyingire ku munda. Ekyo kisobose? Bevo, kali, tuja kendira hawa. Amanya bibuluzi omwami zoruna kurupitu wa kasi watika suwe. Omu ya miwa lopea. Omwami wa wengine kutamuzo mkolo kola kola. Nye ungea upani za wakama wange runa. Kusaini ni wanguru. Nenga sina wapani iza. Tuyaza gendo uzati tutuli na dala. Tugenda kufuna yo agendo kutuwa esala. Kansala Evelyn. Ye kayana. OHT wa Honorable Abedi Bwanika. Pastor. Katwewe mboike tusave. Mukama katonda fe. Tuze mumaso go. Nga tukusaba omukolo guno oguberemu gubere gwa kitiibwa ekibuga Kampala tukiteeka mu mikono gyo. Mukama Uganda tugiteeka mu mikono gyo. Gwe Katonda w'ebiro n'ebiseera ajjako abakulembeze n'oleeta abapya. Tukwebaza olw'abakulembeze abapya abajja ku lwa Uganda ate abajja ku lw'ekibuga Kampala. Tukwebaza olwa Jose Mayanja. Muwe amagezi muwe okutegeera. Mulungamye mu pulojekiti eno Mission Kampala ejja ne solutions. Amagezi gava gy'oli gamuwe. Ne ttiimu yonna Mukama
jiwa magezi kulwaba na Kampala, kulwaba na Uganda. Tukweba zisolo budobulunji, nembere nunji, jyotu wade. Mukristo Yesu matusavide nga tugamba nti, amina. Doza buli omwatu uliko. Oyabade Pastor Dr. Abedi Wanika. Yatuwa desa renoje. Kali tugenda kusaba chairman w'ekisudo kino. Aje atuwa kusaba na chika bili zoka. Oluvanyuma tugende maso ne programu yaffe. Programu egenda yita mbwangu nnyo. Olubudde olumu butera okukyankalana naye tutunula waggulu Mukama ali naffe mukikubi ebungala ez'amaanyi tulabika tutambulire ddala bulungi. Chairman aliko side ki? Chairman ate amukiikiridde Governor Esiyoko? Okay, baletiddemu naye nga batetuli seefu. Kale kati kanyanirize basebo ne banyabo project gye tulike yolwalero ya kugulawo commanding center ya fe we tugenda okusinzirira olutabaalo okukola emirimu gya fe fena gye tumanyi egy'okufefeta ekibuga oba egy'okunoonya akalulu akamwami Joseph Mayanja ne president wa fe Kyagulanyi owa 2021 alinza okulayira. Ofisi eno si ya muntu omu nti ya mwe Mayanja kyova mulaba ekifaananyi kya president waffe Kyagulanyi Ssentamu mulaba ekifaananyi kya Lord Mayor ne bakyali baffe abalala nga Nyanzi n'abalala mwenda then ofisi temutulekerera wano wasinziira oba wetusinziira okuva wano ogenda okubunyisa enjiri awuli ayagala posta ayagala ka flyer ayina obubaka bwayagala okutuwa ofisi yamwe nzigule tulikanakumbadegutuwagala kuwanja naye tumusanga wa twagala kukola nabwe naye tubasanga wa basebo ne banyamu ensonga eyo ewedde okufaana olwaleero galogi maka ga Joseph Mayanja Kyagulanyi Ssentamu wano wagenda okusinziira ekata kya kiseere I'm going to go to the house. Kale sigenda kubalwisa basebo ne banyabo basinabeera kugenda wala nnyo njagala kwaniza Mukama wange naye nga sinakumwaniriza nga MC olunaku kantwala obuvunaanyizibwa buno nyanjule bakama bange abali awo sikyawa obuvunaanyizibwa buli omu wa muzindaalo okweyanjula ebyo bitiibwa binene nnyo fe mu by'obufuzi tuyina emitendera tuyina ba captain tuyina ba sergeant tuyina ba crew tuyina ba general tuyina baani ba brigadier bwetyo bwetuba obyobufuzi. Kale kantandikire ku ludda lwa wansi whisper soko deko wabali kamera zideko wabali zikwatire wala abantu bano basobola okulaba kama baffe side eno wansi nyaniza Mukama wange Vincent Mayanja mukubire ku bugalo Mukama wange Vincent Mayanja as achako ebitiwa byabwe ebisinga mwabiri wajja bigira ajja bituukako addako ye honorable Michael Mabike gwe muli owammwe kasangwawo oyematindyawo alinza okulayira obulayizi addako ye mugalatia Pastor Dr. Abel Wanika eyavuganyako kwa pulezidenti w'eggwanga luno naye yoyo ate nga agenda paliamenti kusaidia Masakao mulwenga omunda addako waggulu waliwo gwesiyanjula biba binsoseeko addako waggulu awo gwe bayita honorable
Mubega Sam Walter Mukaku. Ha. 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 Ye campaign manager zaini personal assistant wa Lord Mayor ya ukana zimu yami wa Lord Mayor atoye mukama wange akulira ebyo bufuze mwami Henry Mugawa.